What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Angels bow down. Heaven and earth adore him. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Angels bow down. Heaven and earth adore him. Ekifuula ekitabo ky'ebikula abatume kuba ekitabo ekyenjawulo mu Bayibuli yonna, lwa nsonga nti ekitabo oba ebyawandiikibwa bitulaga engeri gye bakolamu abayigirizwa. Bw'osoma ebitabo by'enjiri kiba kikukulembera ku bitabo oba ku kitabo ky'ebikula by'abatume. Tulaba nti ebyawandiikibwa bino byawandiikibwa mu kaseera bwe byawandiikibwa gyalinga emyaka 30 nga tegunaatuuka ku musaalaba. N'ebiseera byonna ebyaliwo tetwalaba bujjuvu bwa Bukristaayo, kubanga Kristo yali tannaba kufa, yali tannaba kuzuukira, nga tannaba kusindika mwoyo we. So tujja laba mu bitabo by'enjiri engeri gye bagendamu egwera okukola abayigirizwa, kubanga omuntu yali tannaba kubaweebwa. Ate nekira baali tebalina maanyi, baali tebasobola kuyitamu nga bakola kino. Naye kitwetera okubeera nga tukwangula ebirabo ebitutiisa olunaku olwaleero lwa nsonga Omwoyo Omutukuvu. Bayibuli egamba nti wajja Omwoyo Omutukuvu ajja kubawa amaanyi era mujja kufuuka abayigirizwa bange oba abajja okunjulira mu nsi yonna. Banne kino kya ddala eyali omulwadde yali tatambula n'agolokoka n'atandika otambula. Kya ddala haleluya, awonyezeddwa. Amaanyi naawe ogayina kasitoba ng'olina omwoyo wa Katonda. Naawe amaanyi ogayina kasitoba ng'olina omwoyo wa Katonda. Weetaaga kubeera muyigirizwa. Yesu yeewuunyisa. Ono Yesu yeewuunyisa. Eyabadde tatambula laba bw'atambula kati. Mmanyi mu kkanisa nnyingi waliwo akabonero era bwe biwandiikibwa nti Kristo y'omu leero, ejjo n'enkya. Ffe ng'abakkiriza abaleero bwe tuba nga tukkiriza Yesu Kristo yo yali y'omu eggulo, leero n'enkya, bw'abanga y'omu n'Omwoyo Omutukuvu kitegeeza y'omu. Era waba Omwoyo Omutukuvu y'omu, kye tukola oba kye tusoma mu bitabo by'ebikula by'abatume kitegeeza nakyo kye kimu. Laba omukazi yali atambuza kagaali ne bamusabira mu linnya erya Yesu ayagala okuwonyezebwa. Ono omusajja akamala okuwonya omukyala yeewuunyizza nnyo, kyali kimususeeko. Kiwedde ky'oba olaba akaaba. Mbadde ntambula bwe nti nga sobola kutambula mangu, kati ndaga osobola kukola otya? Amiina. Kola boti muganda wange, kola boti. Naye sisobola kikola ekyo, mbadde sisobola kukikola, mbadde sisobola kukola bwe ntyo. Ekitiibwa kidde eri Katonda. Mu kitabo ky'ebikula by'abatume tulaba abayigirizwa abasooka baali babeera mu bulamu buno, batuukirira abantu mu maka gaabwe, ku nguudo, bonna abantu gye baali. Era enjiri yali ebuna wonna ng'etuuka mu nsi yonna. Enkumi n'enkumi z'abantu ne bajja eri Kristo n'abatizibwa ne bafuna ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu. Kintu kino tetuzuula oba tetulaba mu kkanisa. Ekkanisa kati yafuuka essomo
yafuuka we bayigiriza tebagoberera ekintu Luther King kyatandika nakyo nga bagezaako okuzza ekkanisa paka ku bitabo nga bwe kitabo ky'ebikola batume naye ne balemererwa nsonga tukyalina ebizimbe tukyalina omuntu ono ow'enjawulo abuulira ku Sande ennaku ez'enjawulo sabbiiti ez'enjawulo ng'abantu bagezaako okuleeta ebiweebwayo bagezaako kuleeta okufuna okuganjira eri Katonda. Luther teyagezaako kubanga oba yagezaako naye teyayitamu. Ekitabo ekitukuvu oba Bayibuli kiba ekitabo eky'obulamu ng'otandika okubeera ekitabo kino. Ndagira obulumi ogenda mu linnya lya Yesu. Gezaako ddemu. Neewuunya. Okikoze otya? Kigenze. Kiki kino? Mu linnya lya Yesu wonezebwa. Gezaako labe. Obulumi bugenze. Amiina. Mu linnya lya Yesu gezaako labe. Agenda osika omukka ng'asobola. Amagumba akalagira okuwonyezebwa mu linnya lya Yesu gezaako labe. Tekisoboka. Ono Reiki nedda. Yesu. Yesu si ddogo naye Yesu. Weebale nnyo Yesu. Buli omu okisobola kasita oba ng'olina omwoyo wa Mukama. Bwe buno obulamu bwe tusoma mu bikola batume. Olowooza ki ekituusewo? Twateeka mu nsi guno ne tuzaalibwa kwe kubanga tunoonya ng'era tunoonya Katonda. Lwa nsonga tetumunoonya tetumulaba. Mwali muliddeko Yesu Kristo. Tuliwo emyaka 2015 okuva Yesu Kristo bwe yafa. Katonda wa ddala era agatufuuka abayigiriza bwe. 2015 mu Aprili nasalawo nti nyonoonye n'empaayo obulamu bwange eri Kristo. Era ekitangaala kijja mu bulamu bwange n'egwa ku ttaka. Bw'ofuuka omulokole omwoyo wa Katonda ayingira mu bulamu bwo n'otandika okukola ebintu ebimu ne Kristo bye yakola. Bayibuli etugamba tuleme kubeera bawulira tubeere bakozi ba kigambo si bawulize bokka. Tulinga abasajja omusajja atonda mu mmira oba mu ndabirwamu n'atunulamu oluvannyuma neerabya kikyalabye. Ku Sande ne tuddako Sande abantu bangi bagenda miliyoni z'abakristaayo bagenda mu kkanisa ne batuula ne bawulira ekigambo kya Katonda. Naye nga bamaze okuvaawo beerabira biki bye balabye we baba bawulidde. Obulumi bwonna tukulagira ogenda mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu okuva ku mutwe okutuuka ku bugere obutono. Mbadde kino sobola kukikola. Mbadde sobola kuyimirira okuva mu 2005 kugamba wayiseeyo emyaka 10 nga bali tasobola kuyimirira. Yesu mulamu. Yesu mulamu. Yesu mulamu. Hallelujah. Omuntu abali tasobola kuyimirira okumala emyaka 10. Emyaka 10 mbadde sobola kutambula bwenti. Muzzukulu we n'akaaba. Taata abali tasobola kuwulira bati kuva nga nkyali muto. Nalina emyaka 13. Abadde omulema okumala emyaka 10 avugiddewo eggaali. Ne bamubatiza oba bamutwala okumubatiza. Faamu ne Yesu Kristo, zuukiramu ne Yesu Kristo. Hallelujah! Hallelujah! Funa obulwadde bw'ebinywa nga sisobola kutambula nga mpulira obulumi. Era ne ntandika abantu nga 3-4 ne bansabira. Ne mpulira ekintu nga kiringa ekimpita mu mugongo. Ne kinsika ne nnyimirira. Ne ntandika okutambula. Ne nninda ew'omusawo. Omusawo yawulira n'agamba kiri bulungi. Ne nnyimirira n'aŋŋamba tobuuza Katonda. Tobuuza nze nebuuza Katonda.
nsogezeeko okuba nga njulira kyekyo Katonda ky'akoze. Ndi mu October kati, era awo nawonyezebwa mwezi gwa June. Kugamba wayise emyezi 4 nga ntambula bulungi, nga buli kimu kigenda bulungi. Eyali tatambula nga asobola okutambula. Nze ng'omusumba emyaka egiyise emabega mbadde mutandise kunyiigira nga bwe nsoma ekitabo eky'ebikola by'abatume nga ndaba engeri ebintu byalimu mu bikola by'abatume nga sibiraba nga biriwo mu kanisa yange oba mu bulamu bwange. Nga tugenda abweru okuwonya abantu oba nga tusabye abantu bagamba mugende ogyaba Katonda ajja kuwonya eyo maaso oba tajja kuwonya. Naye buli lw'osoma ekitabo ky'ebikola by'abatume baali babubeera buli lunaku nga babeeranga ekitabo kino bwe kibeera. Emyaka 2 nga ndi muyala okulaba nga abayigiriza bakola nga nange mbikola, ng'ate ŋŋamba nti nange ndi mulokole Katonda ampita kukola kino. Enkola y'ekkanisa erina okukyuka. Tulina okuba nga tuva ku bino eby'okutunulira ekizimbe oba nga tudda ku Sande 3 tutula Sande na Sande. Abantu batula mu kkanisa emyaka ku mwaka bayirindirira omuntu obubuulizi ow'enjawulo, omuweereza ow'enjawulo okubasabira amugambe nti kati nkusiza amafuta genda otandika okubuulira enjiri. Katonda akugamba okole kino okole kino. Oba ogambe nti ntudde awo ninde omuntu ow'enjawulo oba ng'alina ekitone. Ekyo si twa Bayibuli kyetugamba, si kyekyo Kristo kyatugamba. Mu 95 nali nkola mu Beekeri nga simanyi Katonda, simanyi Bayibuli. Nali mwana muto mu Denmark ne mbatizibwa mu kyaki y'Abakatoliki. Bwe nakula ne balyoka bambatiza era ne nkakasa nti ndi Mukatoliki. Eno linfuuse nga nkola eri abantu. Lunaku lumu ekiro nali neebase ne ŋŋamba Katonda ne ntunula ne mugamba nti jangu oba ontwale, njagala kumanya. Ebbanga lyayitawo ne mpulira enjiri. Mu 95 mwezi ogwokutaano ssaawa zaali 3 ez'ekiro ne neenenya era ne mpa buli kimu kyonna kyonna eri Kristo. Ne ntandika okujja mu kkanisa era we nabeera mu kkanisa nga ndaba nfuuse ng'abantu aba mu kkanisa ne ndowooza kino bwe bukristaayo. Ne nzija ne ntula mu kkanisa ne ntuula Sande ku Sande. Ne neyongera okutiisibwa ne nkaakanibwa okulaba ne ŋŋamba nti naye waliwo ekintu ekisukka okutuula ku kkanisa oba okubeera mu kkanisa essaawa 2 ne mpuliriza omuntu ng'ayogera. Lunaku lumu ne ntandika okusoma Bayibuli ne nsoma ekitabo ky'ebikola by'abatume ne nsoma ku bakristaayo abaasooka engeri gye baabeeramu. Kino tekyali kyekimu nakyo kye nali nkola, kyali kya njawulo nnyo, kyakyusa obulamu bwange. Era natya nnyo ne ŋŋamba nti ekitegeeza byo mbadde siri mukristaayo emyaka gino gyonna. Ne ŋŋamba mbadde mukristaayo siwonyezaako babadde sirabyeko muntu yenna ng'ajja eri Kristo. Siirabangako obulamu buno bwe ndaba mu kyaki eyasooka oba mu kitabo ky'ebikola by'abatume. Lunaku lumu nali bwe nti ne ŋŋamba nti Katonda gwagaba buli kimu, njagala mbeere nga nkulaba nga ndaba obulamu. Era ne ntandika okulaba obulamu buno ne bweyongera. N'obuzibu bwali nti mu ntandikwa nti tewaliwo muntu andaga kukikola. Tewaliwo muntu eyalinga Kristo ng'andaga okukola. N'aŋŋamba nti jangu ngobeere nkulaga nja kufuula obuvubi w'abantu. Jangu nkulage okuwonyaamu engeri y'abalwadde, okubuulira enjiri. Jangu nkulage nkuyigirize okubeera ow'omugaso mu bwakabaka bwa Katonda. Tewali muntu yakikola. Naye kati kyanjawulo nti katutandise era abantu tubatandise okubafuula abayigirizwa. Nti era kati tuyiga, era omulembe guno guyiga tweyongera okuba nga tukola abayigirizwa. Era tuyitandikira ku mulembe guno ne tutaga abantu okubalaga nti abayigirizwa bakola bati mu kaseera katini ensi yonna tujja Abakristo ng'atambula oba nga tutambula Kristo bwe yatambula. Tukole n'okusinga ebyo bye yakola kubanga yagenda eri Taata. Prepared the best for you. Yes, I have prepared a place of rest. I've prepared the best for you. Yes, I have
kati ono mukwano gwaffe Omusweden. Hey, Sweden efuga taata essala yange eri nti ensi yonna yonna Europe, Denmark, abantu bonna badde gy'oli. Nafuuka mukristaayo emyaka nga 11 emabega 11 years ago. era nenzija mu kkanisa eno ey'Abasweden era nga saali mulokole. After a while, me and my wife Oluvannyuma lw'ekyo nze ne mukazi wange ne tugenda mu kibuga ekirala ne tugenda mu kkanisa ennene ennyo very big church ne there. tufuuka abakulembeze mu eyo ekkanisa era nga tukulira ekibiina ekyali kifuluma okubuulira enjiri Work there in the church. We were leaders there, and we were supposed to like. era nga twali tuteekeddwa okubanga ekyokulabirako naye nga kikulemera kuba nti onnana mulokozi I have tetubatizangako omuntu nze nga nze mwennyini never seen anybody. sirabangako omuntu n'amaaso gange nga musabira n'awonyezebwa When era kiro kimutwalibwa bweru ne wajja omusajja ku ntebe yaffe table actually, and he n'atubuuza nti "Hey, yeah, I see what you nabagamba naye njagala kufuuka mulokole nkikoze ntya how do I do it? mu kuddamu kwange ne ŋŋamba nti nja kutwala enkya nkutwale mu kkanisa era olunaku lwenkira ne mutwala mu kkanisa ne mutwalira omusumba omusumba n'amukulembera mu bulokozi ekyo kyanditse okuba nga ndowooza ne ŋŋamba nti oba waliwo ekintu ekikyamu kubanga nasomanga bayibuli Bible a lot, you know. ku makya banga ddene nagerako ne bible school ndaba nga nze alina okuba ng'akikola ekyokukulembera omuntu okumulokoka era nze alina okumusabira okusabira abantu be bawonyezebwa nze alina okubatizibwa oba alina okubatiza abantu naye nga ndaba sibikola naye nga waliwo ekintu ekikyamu ne ntandika okubirowoozamu ne nga bwe bakikyamu ne ntandika okugenda abweru ne ntandika okusaba ne njogera ne Katonda ebiseera ebimu byaliwo sino oba obutiti ng'aliwo empewo waliwo enkuba ne neeyongera ne ŋŋamba njagala kunoonya obulamu obuwa ddala njagala kubumanya lunaku mu nali ku mulimu ne ntandika okusoma amawulire ag'abalokole waliwo omusajja ke baali kawandiseeko awo ng'omusajja ono nga bagamba nti awonya abantu mu butale asabira abantu ne bawonyezebwa ne ŋŋamba nti kikino ne ŋŋamba nti era kino bwe nakisoma kyantwala omutima gwange ne mukubira essimu n'ayogera nange ng'omusajja wa bulijjo oba ng'omuntu wa bulijjo n'amubuulira obulamu bwange n'aŋŋamba nti kino kyewuunyisa ne ŋŋamba tulina okusisinkana ne nkuŋŋanya emikwano gyange emitonotono ne tugenda mu Denmark n'atubuuza lwaki muzze mu Denmark ne tugamba nti tuzze kulaba twagala abantu nga bawonyezebwa n'atugamba mu dakiika nga 15 mugenda abo abantu oba omuntu wasooka gw'osabidde ng'awonyezebwa ne ŋŋamba oba oli awo kuba naye sikikkiriza ŋŋamba kyo kiyinza kubeera kitundu kikyakubulamu bwange era tatuuka ku street oba mu makubo ntusanga abantu nga bakuŋŋaanye nga balinga myaka 23 ne waliwo omuwala ono ng'alina obuzibu n'amaviivi ge n'aŋŋamba omusajja n'aŋŋamba nti bateeka emikono ku maviivi ge ogamba obulumi bugende ne ntyamu nga ntidde kuba naye sirina kukkiriza ne ŋŋamba kale ngenda kikola namala okusaba omukazi n'agamba banna kino kituseewo kitya ng'awonyezeddwa abantu bonna bonna abaaliwo ne batandika okutunula ne ŋŋamba kino kinkoledde ensi yange kino kyali kimmala era nesabye omusajja omu neeyongera amaaso netandika okugenda nzeka ffe ng'abakristaayo twayitibwa okukola abayigirizwa era ekigambo ekitandise okukozesa ennaku zino kwe kulaga omuntu okikola kiringa ng'olina boodabooda yo n'ogamba kyagala gitandika osooka gisamba n'olyoka ogitandika kati naffe tuulaga abantu era bw'omala okutandika boodabooda eba etambula wonna wonna y'engeri y'emu naffe abakristaayo tutandise okulaga abantu kristo ebintu byagamba okukola bwe tutandika okulaga omuntu ekyokukola nga bukristaayo tubagamba mujje ku makubo oba mu butale mutugoberere tubalage engeri gye tubakikolamu era nga bamaze okikola omulundi ogusooka bakikola era omulundi omulala ogambye olina obulumi omubiri gwonna n'emigolo gyonna kankusabire kati era ndagira obulumi kati mu linnya erya Yesu genda obulumi bwonna genda tulagira obulumi bwonna bwonna genda obulumi bwonna bwonna mubiri gwonna tukulagira okuwonyezebwa
wonyezebwa kati mu linnya lya Yesu. Amiina. Gezaako labe, gezaako labe. Owulira otya? Mpulira bulungi. Mpulira bulungi. Okyawulira obulumi nate? Neyeewuunya. Obulumi sikyabuwulira. Mpulira bulungi. Abantu beewuunya nnyo. Waliwo omukyama gwe basabira nanga obulumi nkulagira ogenda. Abatasobola kutama natandika okutama. Nagamba kino kyaddala. Amazima ga Katonda mugu kino kyaddala. Ndayira ga Katonda mugu kino kyaddala. Wulira kikyobala kitasobola kukola. Kino kitandise okuba nga kitambula ensi yonna. Emyaka egiyise emabega tulabye abantu enkumi z'abantu nga bawonyezebwa. Abakkiriza aba bulijjo be twayigiriza okuba nga tukikola naye nga batandise okugenda abweru nga bawonya abantu. Era abantu abo batandise okugenda abweru batandise okuba nga bakulembera abantu abo okubaleeta eri Kristo. Kati emyaka egiyise emabega tulabye enkumi z'abantu nga balokoka. Nga kino kya maanyi ddala. Najja mu kibuga kye bayita Sokomet ne nsinkana owooluganda ono. Yali ayimiridde n'abantu abangi ne mukazi we nga bali awo bonna. Ne tugenda abweru. N'asooka tuyimiriza omusajja ono yalina obulumi. Omusajja ono n'awonyezebwa. Ne neewuunya ne gamba kino kyewuunyisa. Omuntu awonyezeddwa. Ne ngamba kati bikyali ku butambi ba ku YouTube. Naye kati mbirabirako ddala n'amaaso gange. Ne ndaba nga kyewuunyisa nnyo engeri omusajja ono gye yatuuliramu omutono ng'amaze okuwonyezebwa. Ne ngamba ono omukazi n'agamba bannaaye nga yalina obulumi mu lubuto lwe. N'omusajja ono yandigiriza. Kino kyali kaseera kennyini ak'okusaba. Obulumi era ne bugenda. Ne ntandika okwesikamu ne ngamba nti oba siyinza kumusabira. Ne ngamba kansabe ne nsabira obulumi ne bungamba mu linnya lya Yesu. Obulumi genda. We najjako omukono gwange. Senga walaba feesi y'omuwala ono engeri gye yanagamba nti okikoze otya? Okikoze otya kino? Osaaga nga obulumi tebukyaliwo ng'oli bugenze kino kya ddala ng'omukazi tasobola kikkiriza. Yesu akuwonyezza si nze. Amazima Katonda mugu sikirabangako ekintu bwe kiti. Kyalinga ebyoto byange okutuukirira. Buno olunaku olubukuzisinga mu nnaku ez'obulamu bwange. Ne ngamba kino mbadde nkirubira okumala ebbanga ddene. Era nadde ewaka nga mujjudde essanyu. Ne nzirayo ewaka nga ntudde mu takisi. Ne ntuuka ewaka. Ne ngamba nti nawulira nga sisobola kutuula awaka. Ne ntambulamu awo mu kibuga oba mu kyalo awo ne ntambulamu. Era ku nnaku olwennyini ne nsinkana abawala abalala. Nabo ne mbasabira ne bawonyezebwa dda ne ngamba nti ekitegeeza ekintu kino sikirese buleseri mu kibuga musekome naye ntambudde nakyo era kikyeyogera okubeera nange. Kyo buli lunaku nga mbeera bwentyo ku nguudo abantu bangi baaliko nga bawonyezebwa. Kyo kyakyusa obulamu bwange. Obulamu bwange bwonna bwatandika okukyusibwa. Ne ngamba amazima ddala kino kituufu. Mu linnya lya Yesu ndagira obulumi ogenda. Gezaako okutambuza omugulu ogwo. Bannaaye sikyawulira bulumi nate. Obulumi bugenze. Sikyawulira bulumi. Bannaaye sikyawulira bulumi. Obulumi bugenze. Kyanjawulo nnyo kino kyewuunyisa. Weebale nnyo Yesu. Yesu akuwonyezza. Yesu akuwonyezza. Gezaako okukutambulabe. Owulira otya? Bannaaye kino ddene sikyaddala. Laba gezaako labe. Owulira otya? Mpulira bulungi nnyo, mpulira busufu. Eyali atasobola kudduka yawulira obulumi ne bugenda bonna. Kino nali sikisuubira okuba nga nkiraba. Era nga mbadde mbiraba mu vidiyo oba mu butambi. Ndowooza sisobola kuba nga nkikola nze nzekka. Naye nga Katonda kino kyankozesa nange okukola. Ne mmanya nti guno gwe mugaso gwange okubeera wano. Waliwo omwana gwe twasabira yalina obuzibu n'omugongo. Ndowooza yali bamulongoosezza. Obulumi tulagira ogenda kati mu linnya erya Yesu. Mu linnya erya Yesu tulagira obulumi ogenda. Mu linnya erya Yesu. Olina ky'owulira? Yalina kyempulira. N'ajjuzibwa Mwoyo Mutukuvu kati n'amusinkana mu ngeri ey'enjawulo. N'atandika okukaaba n'agwa wansi ku ttaka.
mujjuze mwoyo mutukuvu mujjuze omwoyo mutukuvu mujjuze bikula akamwa kutandika okwogera mwoyo mutukuvu mujjuze obatiziddwa n'omwoyo mutukuvu waali eno ntandikwa mpya gy'oli ntandikwa mpya gy'oli Mukama tukwebaza ku lw'eddembe tukwebaza ku entandikwa empya famire yali naye ne muganda we n'abaana ne bawulira emirembe nga ebintu biringa ebya bulijjo nzijukira mudoozi yange nengamba kino kirungi nnyo okulaba nga omuwala ono naye essaawa ennyini teyamanya kikyamutwako mu kaseera ako omugongo gwali guluma nga gukyuse ngera ffesi naye ekyuse mwennyini namugamba ndyoke tofaayo waliwo ekisinga okubeera obulungi oli bulungi n'okusingawo kati naga kubeera mulamu era agatulaga kikyali gye tuli era ono ye Katonda wano wabweru wano ennyini sigamba nti oba mbadde mu kkanisa naye wano wabweru wennyini Katonda abaddewo era ayagala kubeera kitundu ku bulamu bwaffe ne tugaawo niwabawo omusajja gwe tusabye baali bamuyita Dani twasooka ne tubuuza omusajja omulala tumugamba balina obunagamba talina bati awo Dani omusajja gwe bayita Dani najja n'agamba nti nze musobola okunsabira Dani n'abagamba nti nze nzuno musobola okunsabira nina obulumi wano omugongo gunnuma omaze ebbanga tinagamba myaka nga 5 mbadde nina obulumi omugongo gwali gumuluma ne tumugamba afune watuula ne tumutwala wakakuwatuula omugulu gwe ogumu gwaliko gusingako okumu ikinga emu tulagira okugulu okukula era niwabaawo okutambula oba ebinya okutambula mu magulu ge nenzijako emikono newabaawo ekyali kitambula ne mutugamba Dani ayimiridde nagamba mpulira bulungi emyaka 15 nagamba emyaka 5 obulumi bugenze owulidde otya naga sisobola kukinyonya naye mpulira bulungi ono gwe mulungi okusoose okuba nga asabira ku muntu era we twali awo ne tugamba kakinonyeko tuba tufunako ice cream ne tugenda wali omukazi yali ku kawunta oba batundira n'abuuza waki kyetuva oba kiki tubaye tukola wa gyetuva tumubuulira tubaye tusabira abantu twetama tusabira abantu naye tuva mu Houston ne tusabidde abantu era abadde balina obulumi oba bulwadde obw'enjawulo n'agamba okakasa nagamba ye waliwo omusajja gwe tusabira abadde bamuyita Dani n'agamba nti njagala kusisinkana oyo omusajja abadde asabira ku bantu naye ndowooza agamba Dani naye n'agamba nti omusajja agenda kudda ddi asabira abantu atusabireko ne mugamba mundowooza nti yenze ndi wano kati oluvannyuma najja wayitawo eddakiika najjamu engatto nga kongofule kamuluma netandika omusabira ne tumusabira nga weyongera okutereera emirundi gyali gisingako bwe namala abantu nga 5 ngelyaka banneetoolodde ne ŋŋamba katandika obasabira nebaga ye tewali buzibu ne bagamba tulina obulumi tandika obasabira omusajja kiki kyetukola kimu kyemukola ekyo nagamba tabadde nze mbadde nina obulumi g'amazima ga Katonda mu gusirimba obulumi bugenze bukolabe mbadde sisobola kukikola kino okumala ebbanga mukola ki agamba Yesu ono Yesu tereera gawansi wakoma ntya okukola bwotyo nga nkyali maje emyaka 15 emyaka 15 tosobola kukola bwenti ye mbadde sisobola gezaako labe tula ku ntebe tulabe tula ku ntebe olabe abayita sobola kutula kutenga bulwagira omugongo gwagubuga ne kati kukendedde ono wabaye Katonda kati nkwagala emyaka 5 10 bali tosobola kukola bwoti mbadde mu bulumi nga ngenda mbasaawo Yesu ye musawo asinga yasinga bonna era gyali amina kyekikuluma omukono guno gunuma sobola guwanika waggulu
bbanga ki nga tosobola kuwanika mukono guno waggulu? Ndowooza wiiki nga 6 nga tosobola kuwanika mukono gwo waggulu mu linnya erya Yesu wagira okuwonyezebwa. Abatasobola kuwanika mukono atandika okuguwanika. Okirina kikutuuseeko muganda wange, kikyo kisigaze mu kusooka bali tosobola kutuuka awo naye kati gutereera omukono gwo mpa 5 mpa 5. Bantu bangi ne basabirwa, omukyala naye n'awonyezebwa. Wow, kino nga kisufu. Owulira bulungi? Pulira bulungi. Katumanyi kiwe kifaanana, era tugenda kuddayo mu Houston mu maduuka gye tutambulira yonna we batunda pizza, we tulira ebyokulya, we tuviirako mu motoka, tubikolere Katonda kuba tewakyaliwo kituyemesa. Era tugamba nti oba tugenda tukulire mu Hezia tweyongere okuba nga tukula, oba tugende mu Ireland, yonna ne tetugenda. Nti abantu nga nze kiwulika kitya okuba nga tukola bwe kiwuli, obulamu buno buwulira bulungi era nange nsobola okuba nga nkikola. Mpulira njagala kuddayo waka baneiba bange, abantu bonna mbalage ki bwe kifaanana, kubanga kati nange nsobola okuba nga nkikola. Ebikuba Abatume 2:38 Peetero n'abagamba nti mwenenye mubatizibwe buli omu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo olw'okusonyiwa ebibi byammwe mube okujjulako ebibi byammwe mulyoke mufune ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu. Tuli mu bulamu obweyagaza mu Europe oba mu Bulaaya bwe tulaba ekitabo eky'Ebikuba Abatume okuba nga kikomawo mu biro byaffe, era tulaba abantu nga bagenda abweru nga babuulira enjiri era balaga amaanyi ag'obwakabaka. Era kati enjiri erabikira ddala okudda okuva mu bibi byaffe, era ekitundu kwa bino oba obujjuvu bwa kino kubanga obatizibwa era ng'ojjuzibwa ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu. Naye mu kkanisa esinga tulaba nga byawukana bino ebintu wano, bwe tulaba nti ekisinga okulaba oba omulembe gwe tutasolaba, tulaba nga abantu batandise okudda mu luguudo olumu olutukulembera ku kitabo ky'Ebikuba Abatume. Omuntu bwe yeenenya, bw'oba nga olina okukkiriza mu Yesu Kristo, wonna wali amazzi, kiyinza okuba ekifo kyonna, eyinza okuba ennyanja, eyinza okuba we bakuŋŋaanyiza amazzi oba we banaabira mu ttaabu, wonna ekifo kyonna kasitaba ng'aliwo amazzi, abantu babatizibwa mbagirawo. Era kyekyo kye kimu Omwoyo Omutukuvu n'abajjula. Ekigambo ekyasooka ddala okuva mu Mukama waffe Yesu Kristo, tumanye obwakabaka bwa Katonda buli kumpi, era ffenna twayitibwa kubanga tubuulira okwenenya. Era ekitundu ku ekyo tukibuliddwa mu kkanisa olunaku olwaleero. Abantu abasinga boogera ku okukkiriza ne teboogera ku kwenenya, era batya n'okwogera ku kibi. Naye twayitibwa okuba nga twogera ku kibi, twayitibwa okuba nga tubuulira enjiri ey'okwenenya. Tulina okuba nga tulaba ki ekibi kye kiri. Tulina okubuulira abantu abongera okuba nga babeera mu bulamu obw'ekibi bagenda kufa. Tulina okuba nga twogera ku kibi. Tulina okuba nga twogera ku kibi nga tetunnaba kwogera ku nti Yesu y'endiga ya Katonda, omwana gw'endiga ogwajja okuleetawo enkolagana wamu naffe. Kubanga tutayogera ku kibi, abantu lwaki balina okumanya Katonda oba lwaki beetaagisa ki Yesu? Oli otya obulagawa nti ngenda mu ggulu, nagamba lwaki ki ekiyinza okutwala mu ggulu, oba lwaki olina okugenda mu ggulu? Simanyi. Nagamba simanyi. Oli muntu mulungi nti ye wali olimbyeko, wali obyeko ekintu kyonna oba nodownloadinga n'ojja ekintu ku intaneti nga kisasulidde, wali weegasseko n'omuntu nga tonabeera mu bufumbo. Kati gano mateeka 3 okuva mu mateeka 10 omaze okugamenya. Mmeka nga tuyinza okuyitamu? Bwe weegeraageranya n'abantu, kyekintu ekibi kye tukola, jja olowooza nti oli muntu mulungi kubanga weegeraageranyiza n'abantu abalala. Naye ekintu kibuuzo kiri nti oli mulungi ekimala? Bayibuli etugamba nti oba oyonoonye etteeka limu oba gonna gaba gakusinga. Kati tetulaba nti tuli mu kwegeraageranya n'ogamba nti oba ebibi byange bisingako ebirungi oba ebirungi byange bisingako ebibi. Kati ekintu kiri nti gukusinga oba tegukusinga.
bwe tumenya etteeka limu tuba tumenya amateeka gonna bakuba tusingiddwa amateeka gonna bayibuli bwegamba. So kye kiseera oba teri muntu agenda kubanga atuuka eri Katonda oba ebintu ebirungi byakoze. Era nange nawooza nti nali muntu mulungi kuba nali negeraganya ku bantu, nali nywanamu katini, nali nywako akatini, nali nkola ebintu bino byonna. Naye omuntu ono naye yali mubi nnyo, ne negeraganya n'abantu nga nd'abantu babi nnyo, nga nd'abansinga. So obuzibu bwange bwali nti nali negeraganya n'abantu abalinaanye okusinga okwegeraganya eri omuntu ogwengenda okusinzikana olunaku lumu. Nzikiriza nti kye tulaba mu Bayibuli, mwenenye oba okwenenya si kwe kuwulira nti nzisobola ebibi byange oba kikyenkoze, nekiba nti tuba twonoonya amateeka ga Katonda, oba tuyisiza bubi amateeka ga Katonda. Okuwulira so si kwe kwenenya. Tulaba Falaawo mu ndagaano enkadde n'abaana ba Isirayiri yali awulira lisobye okubanga n'akyogera nti nsonyiwa Katonda lwa nsonga nyonoonye oba nwanyineganne Katonda. Naye okwenenya kuba kwenenya nga tukyukira ddala, kubanga twekubaganya mitima gyaffe. Tulaba Yuda naye yeekubaganya aba yejjusa, naye yamaliza Yese. Kati twe tulaba nti Bayibuli okwenenya kiri wamu n'okusonyiyibwa, era okubanga okusinga nga tubuulira okwenenya oba okusonyiyibwa n'okukkiriza mu Kristo. Bwe tunuulira mu kitundu ekiddako, Yesu Kristo bwe twenenya atusonyiyirawo ddala. Era bw'osoma Bayibuli ozuulira ddala nti mu ngeri eno, katugeze nzi naye tuzannya chess fembi nenzannya mulundi gwo, naawe n'otambula nentambula, kati gwatambula. Nzikirizibwa okukola bwe ntyo, tambula bwe nti nentambuza emirundi ebiri. Nzikirizibwa otambuza emirundi ebiri, nedda. Lwaki? Kubanga waliwo amateeka. Amateeka gagamba nti otambula omulundi gumu, nange nentambula omulundi gumu, oba ozannya omulundi nenzannya omulundi gumu. Okidde eri Katonda wayonoona, wakola ekintu ekikyamu. Lwa nsonga ku lwekyo mweyawula ne Katonda, enkolagana yawe ne Katonda yavaawo. Temusobola kuba nga mukuŋŋaana ne Katonda kati lwa nsonga ekibi kyaffe kituleetera okuba nga tusobola kuŋŋaana na Katonda. Katonda akola bino era agamba sagaakubonereza n'ate ndi mutukuvu, n'ekyo nina okuba nga nkikola. Era gwe omulundi gwe gumu akuwa omulundi ogwo gumu okuba ekiseera okuba nga okyuka. Kyava asindika Yesu Kristo okubanga afa ku ebibi byo. Kiri bwe kiti wayonoona amateeka gonna aga Katonda, era kyoba tukyasobola kuŋŋaana ne Katonda. Ekibi kyatwawula ne Katonda. Katonda atunuulira ku nsi n'agamba nti saagala kulamula bantu bano, njagala kubasonyiwa, n'asindika omwana we Yesu Kristo okubanga afa eri obulamu bwaffe. Mulundi kwano baanya addamu ozannya, kati ffe abalina okuba nga tutwala eddaala, ayagala tuwonya, ayagala tuba nga atusonyiwa, ayagala kuba nga akozesa ffe, n'agamba nti mulundi ko gwalina okuba nga otambula, gwalina okuba nga weenenya, alinze gwe okuba nga weenenya. Naye bw'ogamba nti kati omuntu kwange neweenenya bw'oti n'akusonyiwa, bw'omala okikola Katonda ng'akusonyiyirawo, mbagirawo. Era tulina okutuuka ekiseera tukitegeera nti abantu bangi, nange naliko omubiri, naye nenzikiriza Katonda, naye mudowooza ngwa mu nsi yange ne ŋŋamba nti ekisaawe kijja Katonda ajja kujja gye ndi aŋŋambe nti ngeri gy'ali omunene akole ebintu ky'ayagala, naye obuvunaanyizibwa bwange gy'ali. Okwenenya kw'amazima ddala kwetaaga ebikolwa, si kigambo kyokka. Kyetaaga okuba nga tulowooza. Okwenenya okwa ddala kuzuula, oba si kuzuula gwokka nti oyonoonye eri Katonda, naye ate kiri kuliko okuba nga oyatula ebibi byo, okuba nga olumwa ku ebibi byo, okuba nga ova era mu bulamu bw'okwonoona, n'otandika okubeera ng'oleera mu bulamu bwe. Ekigambo kwenenya mu Bayibuli kiriva metanonia, ekitegeeza okuddamu okulowooza. Era Katonda ayagala kubanga tuddamu tulowooza eri obulamu bwaffe nga bwe tubadde. Bwe tuba nga tulina ekkubo ery'okkiriza oba nga tulina okuddamu ne tulowooza eri Katonda, Katonda ajja kuba nga asonyiwa ebibi byaffe. Era ne Katonda ajja kuba nga alowooza nate eri obulamu bwaffe, era kikyalowooza eri obulamu bwaffe. Era kati Bikola by'Abatume 2:16 nti kati tulindiridde era tuzuukire twenenye. Bwe weenenya n'oteeka mu kitangaala ofuna eddembe.
era Katonda otandika okuba ng'osemberera gy'ali era oba ovudde esaana kugamba nti jjukira ekibi kino jjukira ekibi kyo kye wakola naye kati w'okyatula Katonda akusonyiwa ekyogedde gye ndi era kulembera omwoyo wa Katonda obeera ng'okigamba ensi yonna yonna simanyi naye era wabeerawo okusonyiwa abantu balina okuba nga bakiwulira waliwo eddembe emyaka mingi abaana bawala bangi bagenda mu bintu bingi abakazi bangi oyinza okuba nga okyetisa ekibi okumala emyaka 2-3-4 weddiyo neddembe weliri eddembe kati yoli mu kufuna kati nazo olunaku lwaleero nga noonya Katonda olw'okwogera ennimi okufuna ekirabo ky'okwogera ennimi era ekintu ekirala nafunyemu okuba nga okusumululwa nga neetaaga okusumula okuva era wiiki eno Katonda yansumuludde era n'ampa ekirabo eky'okwogera mu nnimi era nanaaza n'okubatizibwa okw'amazzi mbadde emyaka 3 n'okusoba nga nina okuswala n'okuswazibwa nga nkikuuma nga kyama bwe nali emyaka gyange gy'20 najjamu omwana oba najjamu olubuto era olunaku lumu buli lunaku lumu bwe nagezaako kwogera mu maaso okubanga nenyaka sitaani yaŋŋambanga oba yayimiranga awamu nange nannemesa nentandika okunoonya Katonda nentandika olaba vidiyo za Tobani oba obutambi bwa Tobani nga ŋŋamba Katonda sisobola kuba nga nkikuuma nga negayira nga nsaba nga njagala kumanya wabanga Katonda alina okusonyiwa gye ndi era Katonda nekijja wiikendi eno nankulembera Katonda okuba nga nzija mu wiikendi eno era nempulira njagala kwogera na Tobani kiki nabadde mpitamu n'olwekyo nefuna nkaagaanya Katonda nansumulula Katonda nanfula okubawa eddembe nanzija mu bulumi buno nansumula okuva mu bulumi buno lwembazi nabo emyaka 30 kati ndi wa ddembe webale nnyo Yesu webale nnyo Yesu webale nnyo Yesu mbeera wa ddembe bwe nali emyaka gya 20 Katonda nnyamba najjamu omwana banajjamu olubuto naye okuva ku lunaku olwo Katonda abadde agezaako nga kiroke naye nga tutanyaga agezaako okuba nga alaga nti ndi mubi nga kyeyongera kubeera gye ndi kiyongera kubeera gye ndi nzirikira olunaku lumu olw'ejjo nga mpulira obulumi naye kati mpulira olunaku waliwo entandiko empya oli mweteefu okubatizibwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu okuwanza ebibi byo tukkirizaako katukubatiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo fana Yesu zuukira wamu ne Yesu ndi wa ddembe mazima oli wa ddembe jangu tusabe Mukama tukwebaza ku Elizabeth tukwebaza ku eddembe lyo bwe yamala okwatula omukazi omulala neera najja n'atula ekibi kye kimu era oluvannyuma obujulizi bwe nga buleese okusonyiwa eri abantu abalala era omukazi oyo n'abatizibwa naye mu mazzi era naye n'afuna eddembe era twali mu miitingi olw'eggulo abantu 8 era nabo n'abannyonnyola era nga we yalibadde mu kibi era ekibi eky'okugyamu olubuto naye Katonda n'amuwa eddembe oba n'amusonyiwa ebibi bye we yamala okwatula ebibi bye n'agabana obujulizi bwe mu miitingi eyalimu abantu 8 mu miitingi eyo ne wavayo abantu 12 abawala
nga nabo beenenya ekibi kye kimu. Era katulaba amaanyi agali mu kwakuba nga twatula ebibi byaffe, amaanyi agali mu kubatizibwa kw'amazzi. Era enjiri kikyeriko oba kyetegeeza akkiriza n'abatizibwa alirokolebwa, Yesu bw'agamba. Singa ddala kwewunyisa kubatiza kwa kunyikibwa nti tukkiriza nti ebiseera ebiyiseewo tutunula sakalamento ya njawulo nnyo gye tusoma mu Bayibuli, era tulaba ya njawulo nnyo. Sakalamento mu Bayibuli yali eraga ekintu ekyabweru eky'omunda ekiraga ekituufu, naye kye tulaba sakalamento entuufu nti eyawula ekintu eky'omubiri n'ekijja ku mwoyo. Ne kye tulaba kubatiza kw'emirembe guno nti kulinga kabaga kyoba kabaga oba mu ngeri emu wenda kukuza ne bagamba nti okukakasiddwa nti olokose, naye ekisinga ku ekyo okubatiza si sakalamento yokka nga bwe bakinnyonnyola, naye bwe tutuuka mu kubatiza okw'okunyikibwa, omwoyo omutukuvu oba omwoyo wa Katonda ajja n'ayingira mu bulamu bwaffe, era bwe tubatiza Katonda akola ekintu eky'enjawulo ennyo eky'ekyamagero ekisinga okwewuunyisa nti okubatiza kyeŋŋamba abantu kulinga kunaaba. Omuntu bw'onaaba ng'onaanaaba osooka kutegeera nti oli mukyafu, era kunaaba n'okufa. Kati tulina okutegeera nti tuli boonoonyi mu kusookera ddala. Ng'omuntu agenda okunaaba asooka okumanya nti mukyafu n'alyoka anaaba. Kati kintu kimu kati tunaaba akubatizibwa bintu ebyetaagisa oba titwanyisa ng'ebisaanyizo kuba kutegeera ekibi, kutegeera nti twonoonye ne tulyoka twenenya. Era bwe twenenya kiragira ddala nti era bwe tumala okwenenya kiragira ddala tufunye enkolagana ne Katonda tulyoka tubatizibwa ne tulyoka tunnyikibwa mu mazzi. Okubatiza kitandika obulamu obujja mu bulamu obwo. Era njogera ennyangu okubatiza n'okwenya bigendera wamu. Kitegeeza ki? Nti kitegeeza omuntu yenna agenda okubatizibwa alina okukakasa oba okumanya nti mwonoonyi yayino eri Katonda, era okubatiza kulyoka kutambulira wamu n'okwenenya, era kikyusa ne kitandika okutuleeta mu kukkiriza. Ebimu ku byetaagiso ngeri nabagaye mu kusooka, byetaagiso by'okubatiza kuba kwenenya n'okakasa nti oli mwonoonyi. Era omuntu agenda okubatizibwa, kino kireetera okubeera ng'okakasiza ddala omuntu oba obatiziddwa baba ofuuse omuntu omuggya, era obulamu obujja baba buyingidde mu bulamu obwo. Okwoza oba okubatizibwa kufuulira ddala ekitonde ekijja, era omuntu omupya atandise. Kireke kifulume. Mama mutukuvu wayongera okumujjusa. Mama mutukuvu yamujjula n'ajjuzibwa n'afuna ennimi. Ekitiibwa kikyo Mukama, ekitiibwa kikyo Mukama. Webale nnyo Yesu, webale nnyo Yesu, webale Yesu, webale nnyo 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 Yesu. Tukuulumiza erinnya lyo, webale nnyo Yesu. Tendereza erinnya lyo, webale Yesu. Olira otya? Mpulidde ng'ekintu ekifulumamu nga kifuluma bwe kiti nga kiyambuka. Ago bwe mazzi amalamu agafuluma okuva mu ggwe, Katonda agafulumya okuva mu kamwa ko. Claudio, oli musajja mupya. Olira bulungi? Iye mpulira bulungi. Eno ntandikwa Claudio, eno ntandikwa. Katonda akwata ekirabo kino, oyinza okukola ebintu ebiseera ebisinga nga tomanyi kikyakusabira, nga kati kyolina okukola kufulumya n'otandika kwasamya kamwa ko, n'otandika osaba mu kukkiriza. Ebiseera ebisinga mba simanyi byakusaba ng'oba ndi ku bintu birala, naye nsigala nkola, nsigala nsaba nga nkonsentrate ku bintu ebirala, naye nga bwe nsaba lwansonga sinza nsaba n'omwoyo wa Katonda abeera yeegalira okuyita mu bulamu bwange. Tulaba nga kino kintu kisuufu nnyo.
Katonda si mulungi, Katonda mukulu. N'ekintu kyenjiza olunaku olwaleero, amaanyi agali mu kubatizibwa okw'okunnyikibwa mu Yesu tekiri nga oba kabonero ke tulaba mu kkanisa abasinga bagamba nga nange bwe nalowoozanga, kubanga kye kye nali mmanyi. Kyemanyi kyantu kuyitamu oba ne bakusamulira amazzi, n'ekisingako n'ekyo kiri ku kufa, okuba nga oziika omuntu omukadde, okuba nga omuntu omupya azuukira. Nga bwe njiza olunaku olwaleero, okkiriza mu Yesu ng'omulokozi onogamba nti ye omuntu omukadde fa era omuntu omupya n'azuukira. Era w'omala mbagirawo okuva mu mazzi, omusajja yagambye nti ekintu kyamuvaamu, obuzito bwamuvaamu, nga ekiba ekikutobolamu kimuvuddeko, kubanga ambagirawo n'afuna ekirabo eky'Omwoyo Mutukuvu. Yali amenyese yenna, yali nga bigambo bimuweddeko, ng'akaaba bukaabi, ng'awulira ekifuba ekibadde mu kifuba kimuvuddeko. Kati naffe kino kye tukola. Kunze gye nja okulaba Katonda. Ye omusajja ono yavuga okumala essaawa nga 2-3 okutuuka wano, era ekintu ekiba kimulumba okumanya ebbanga lino yonna yonna kyali tekirina budde oba kyali tekirina maanyi eri obulamu bwe, kuba yali afuuse wa ddembe. Era ndi musanyufu nnyo kubanga njize nti waliwo ekintu ekiri mu kubatizibwa okw'okunnyikibwa, waliwo ekintu eri okwenenya, waliwo ekintu ekyokuba nga tuvujjuzibwa Omwoyo Mutukuvu, oba nga tubatizibwa Omwoyo Mutukuvu. Bino ebintu ebisatu tubyetaaga. Era kikyusizza obulamu bwange, era nsuubiza nti nja kuwulira obubaka buno okutuusa ku nkomerero y'obulamu bwange, kubanga kindabye olunaku lwalyo kibadde ky'amaanyi nnyo okulaba nga amaanyi ga Katonda galabisibwa nga bwe sigalabangako. Ensonga lwaki tulaba bino tebikyabeerawo, oba tulaba kino nti omusajja omukadde bw'afa, emizimu gibulwa enkwaso yaabwe gye gibadde tegirina okwekwata, kuba tekisobola kwekwata ku musajja oba tekisobola kutulugunya musajja afudde, kubanga omusajja omukadde aba afudde kati tekisobola kubanga gyesiba ku muntu afudde. Naye bw'ova mu mazzi oba ofuuse omuntu omupya, waliwo omuntu omupya abeera azze gy'oli ayambadde engoye zo. Yesu bwe yali nga atambula ku nsi kuno yali abuulira enjiri ey'okwenenya, era yali asomesa ng'agamba abantu tebalina okuba nga bazaalibwa omulundi ogwokubiri, era nga bazaalibwa mu mazzi ne mu mwoyo. Naye yali tayinza ku mulundi ogwo kubanga abatiza abantu mu linnya lye, era yali tasobola kubatiza abantu n'Omwoyo Mutukuvu. Naye oluvannyuma lw'omusalaba, Peetero bwe yayimira ku lunaku lwa Pentekooti, yeeno enjiri gye twasooka dde okuwulira ejjudde mulundi ogwasooka, bwe yagamba abantu mwenenye mubatizibwe kusonyiwa ebibi byammwe, mulyoke mufune ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu. Kati fukamira wansi tukubatize mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Vaawo wamu ne Yesu Kristo, zuukira wamu ne Yesu Kristo. Naamusabira ajjuzibwe Omwoyo Mutukuvu. Eddembe, eddembe, genda, genda. Emyoyo emibi tukiragira ogenda, genda. Buli mwoyo tukulagira ogenda mu linnya lya Yesu kaakano. Mu linnya lya Yesu, muleke. Fuluma, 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 fuluma. Mu linnya lya Yesu lagira emizimu gy'olina okugenda. Mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu. Tulagira ogenda omwoyo omubi tulagira ogenda, muleke. Mu linnya lya Yesu. Neera, neera, okusingawo, okusingawo. Tulagira omwoyo omubi gyonna gyonna ogenda. Mu linnya lya Yesu, genda. Genda mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Genda. Genda. Mu linnya lya Yesu ogenda. Mu linnya lya Yesu omwoyo omubi ogenda. Mu linnya lya Yesu muleke. Muleke. Mujjuze. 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 Eddembe. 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 Najjuzibwa Omwoyo Mutukuvu, natandika okwogera mu nnimi.
This is real. Kino kyaddala. Kino kyaddala. Kwe kuno okubatiza okutuufu otyo kulina okubeera. Namugamba weebale. This is real. Kino kyaddala. If you want to read a book about Bw'oba ng'oyagala okusoma ekitabo n'ekitabo kye njagala okuba nga nkukubiriza okusoma, weewoddeko ekitabo kino bakiyita Bayibuli. Kino kye tusoma mu Bayibuli. Asumuluddwa era Omwoyo Mutukuvu n'afuga. Si kifaanana bufaananyi naye kyaddala. Era bwe kiba nga kyaddala nga tekisoma mu Bayibuli kyaddala, wonna wonna kitegeeza buli kigambo kyonna kino ekiri mu Bayibuli kyaddala. Haleluya. Mukwano gwange, nzijukira okufunya ebikonde nga ndi mazzi nga ntabukatabuka, nenzijukira okuleekaana. Waliwo okuwakanyizibwa oba okuwakanya okutabulwa. Samanya kikyali kigenda mu maaso. Amaaso gange gali gazibidde naye nga bikkula, nga ndi mu kifo kya njawulo nnyo okusinziira ekifo kye nalimu mu kubereberye. Nga ntunuulidde Tobani, nga Tobani atunudde eno ng'ate nze tunudde walala. Ng'ate nkyusizza ekifo we nalize nga nsirise naye nga sibitegeera nga ndi mu kutabulwatabulwa. Ekijjukiro kyenzijukira kyesembayo okwogera, Tobani kye yagamba nti emizimu tukulagira ogenda. Ne mpulira emirembe ne gijja ne zikakkana. Waliwo okusiriikirira n'akasiriikiriro. Ne ntandika okutunuulira abantu nga kamera zintunuulidde, ng'abantu bantunuulidde. Nali mu kutya nga ninga omuntu ava mu kulongoosebwa. Mu ngeri kyenyinza okinnyonnyolamu okuva mu bulamu bwe nayitamu, n'ekintu kye nnina oba kye nayiikizeeko omulamu bwange okubanga erinnya likuvuddemu. Namanya nti waliwo ekintu ekyali munda mu nze ekyali kirese okwetabula mu bulamu bwange. Era kati kyalinanga nti lino eddibu erinnya lyaliziddwawo ne wasigalawo eddibu. Kati nga waliwo ddiba eppya eririwo. Kati era nga bw'otera okubeera ng'omuntu alina eddibu ng'oyagala kuyisaamu olulimi lwe okuyisa mweri oyire akafo ako ekawulikika nga temuli linnyo. Nga to era nga to era nga lipya. Era ndi musanyufu nnyo nti wadde embeera neebaza Katonda. Bwe namala kubatiza ne tusaba okusumululwa, ne tugamba katufa ne Yesu Kristo, ozukiramu ne Yesu Kristo. Tanya aba alina okuba ng'agenda. Era kyamaanyi nnyo okulaba nga abantu basumululwa nga kitundu ku kubatizibwa. Kyali kyamaanyi nnyo era kyali kinyuvu nnyo. Abantu bangi bajja ne balaba abantu nga 1,250 nga baali bali awo nga batunula. Era okuva nnyuma w'ebyo ng'amaze okusumulula najjuzibwa Omwoyo Mutukuvu n'ayogera mu nnimi. Kyali kyamaanyi nnyo. Ne wabaawo twaba twateekeddwa okubatiza abantu nga 8 ne famire ye, nge ne muwala we, naye ne bwe bajja amazzi okuba nga babatizibwa. Katonda akola ekintu ekyewuunyisa. Bwe tusoma mu Bayibuli, bwe tujjukira Yesu bwe yabatizibwa mu mugga Jordaani, tulaba nti eggulu lyeggula oba ebire byeggula, Omwoyo Mutukuvu n'avaayo mu kifaananyi eky'ejjuba. Nze ne Lorraine ne tugamba ne tusaba nti ekintu kyonna kubaleka wabeewo ekyo kiba kituukawo nga tubatizibwa. Bwe twamala okubatizibwa oba bwe twali mazzi nga tulinda okubatizibwa, abantu tetuli abantu nga bagamba enkumu z'abantu, mutunule waggulu mulabe.
ne tulaba nga waggulu mu kire nga waliwo ekiwandiikiddwawo nti kyaddala ng'ate ebadde essaawa yaffe mu lubereberye okusaba nga tubatizibwa abeewo ekintu ekiba kituukawo. twebaza Yesu. buli muntu yenna atandika okutunula waggulu ne bagamba mutunule waggulu mulabe nga waggulu mu bire waliwo ekyali kiwandiikiddwayo ng'eneewandiisa ekigambo nti kyaddala. era kyali kiseera kye kimu bwe nali nga nsabira ono omusajja n'asumulwa naye nali ŋŋamba nti kino kyaddala si kifaanani ne wabula kino kyaddala bwe kiba nga kyaddala nabyo kye tusoma mu bayibuli kyaddala. era mu bire ne tulaba nga Katonda awandiiseewo kyaddala oba tetuyita real ekyaddala ekyamazima ekitabuusibwabuusibwa. toba ntuna wagolabe nagamba ye nkirabye ne tutandika okubuulira enjiri. oluvannyuma abantu bangi ne beerenya ne balokolebwa olunaku olwo. abantu omulala bwe twali tugenda okubatizibwa bwe twali tuteekeddwa okubatiza twabatiza abantu abasukka 30 kubanga abantu balaba ekyatuukawo ne balabamu engeri abantu gye basumula okuva eri emizimu eri abo engeri abantu gye bafunamu omwoyo omutukuvu nabo ne beenenya ne babatizibwa ne bafuna era ekintu kye kimu. ensi ey'emizimu oba ey'emyoyo emibi yaddala. nkirabye nnyo mu kkanisa ezisinga abaweereza b'enjiri bano be tuyita abasajja ba Katonda ab'amaanyi bwe bajja ne batandika mu buyinza bwabwe ne basabira abantu ne tulaba abantu nga emizimu gibavaako. naye sikirabako nga kiva mu mikono gyange oba mu mikono gyange Katonda nze ankozesa. kinasookera ddala okulaba oba okukozesa okanasookera ddala okulaba mukazi gwe nasookera ddala okubatiza mu maka gaffe nze ne mukyala wange yali mu ddogo oba yali mu bintu ebya Illuminati ebya healing ebya New Age ebyeddogo bingi nga bingi ebyali bimuletera okuba nga bimulimbibwa. ne tumubatiza nga kkanisa eya wansi bw'ebeera oba katugezese nga yajja mu kkanisa yaffe twandibadde tumusumayiringira ne tumuwa certificate ne tumugamba ajja abeere wamu naffe naye tumusabira emizimu ne gitandika omuvaamu. era muzimu ku muzimu ne tugigoba era kyali kyamaanyi nnyo ng'era kyaba ddala. amaaso gange ne gaba ngaguddewo ne nzikira nti kuno kulwana. tetwasabibwa busabibwa, tetwagambibwagambibwa kiba kirowoozo kirungi, naye twalagirwa Yesu Kristo okuba nga tugoba emizimu. Twawebwa obuvunaanyizibwa okuba nga tusumulula abantu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Lwaki okulwana okugenda awo? Kubanga Sitaani kino takyagala. Kubanga agenda mu mazzi, agenda kubatizibwa, agenda kufuna eddembe, agenda kulaba eddembe n'obulamu obujja. Tocha nka wansi, fukamira wansi, fukamira wansi, waliwo eddembe. Sisobola, osobola. Ng'omukyala agamba sisobola, n'amugamba osobola, osobola mu linnya lya Yesu n'obulamu bujja. Sitaani mulimba. Abadde alimba. Kubanga onawo obulamu eri Yesu Kristo agenda kubanga akufulawo eddembe. Sitaani tayagala kubanga akufiirwa. Osobola. Njagala kufukamira n'amavivi ge ngaganye okubanga agafukamira. Genda wansi mu linnya lya Yesu. Ayagala kuva nga afukamira naye amavivi gaganye. Kitegeeza waliwo okulwana okugenda maaso. Mu linnya lya Yesu tulagira kati amavivi gano okukka mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu kawansi mu linnya lya Yesu. Genda wansi mu linnya lya Yesu. Genda wansi mu linnya lya Yesu. Genda wansi mu linnya lya Yesu. Weetegese okubatizibwa mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi. Kukkiriza ko tukubatiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Faamu ne Yesu Kristo. Zuukiramu ne Yesu Kristo. Namusabye atuzibwe omwoyo mutukuvu. Eddembe mute. Lekeraawo. Mute mu linnya lya Yesu. Mute mu linnya lya Yesu. Genda musenye kalu. Mute mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Vayo. Mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu.
mu linnya lya Yesu. Genda. Tulagira buli mwoyo gw'eddiini okugenda mu linnya lya Yesu. Ogenda kati mu linnya lya Yesu. Ekisigadde tukiragira okugenda, tukiragira okugenda mu linnya lya Yesu. Tukiragira okugenda mu linnya lya Yesu. Tukiragira okugenda mu linnya lya Yesu. Genda. Mu linnya lya Yesu tukiragira okugenda. Mu linnya lya Yesu tukiragira okugenda. Genda mu linnya lya Yesu. Buli busungu, buli kutya tukiragira okugenda kati mu linnya lya Yesu. Genda, vaayo mu linnya lya Yesu. Genda mu linnya lya Yesu. Genda mu linnya lya Yesu. Genda mu linnya lya Yesu tukiragira okugenda mu linnya lya Yesu. Genda. Tulagira eddembe. Genda. Tulagira eddembe. Buli mwoyo mubi tulagira okugenda mu linnya lya Yesu. Genda mu linnya lya Yesu. Genda kati mu linnya lya Yesu. Genda kaakano mu linnya lya Yesu. Genda mu linnya lya Yesu kaakano. Genda kaakano. Webatya abantu basumululwa oluvannyuma lw'okwenenya n'okubatizibwa. Buli mwoyo mubi tukulagira ogenda kati mu linnya lya Yesu. Genda mu linnya lya Yesu. Genda mu linnya lya Yesu. Genda kaakano. Genda mu linnya lya Yesu. Genda mu linnya lya Yesu. Genda kaakano mu linnya lya Yesu. Amaanyi agali mu kubatizibwa, agali mu kwenenya n'okujjuzibwa ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu. Omulembe w'obakkanisa omulembe gwe tukifiirwa tetukyakiraba. Twetaaga kuba nga tuddayo mu kanisa ali mu bikola y'abatume. Whoa. Hallelujah. Do you experience the freedom? Afunye eddembe. Osobola okuwulira eddembe. Oli wa ddembe. Amiina. Owulira dde owulira otya? Kibadde kituufu nnyo, kibadde kirungi nnyo. Weebale obulamu obujja. Musobola okukiraba mwena nkyagala nnyo. Mikwano gyange mukiraba, gegana amaanyi agali mu kubatizibwa. Mwenenye ebibi byammwe eri Kristo. Kulwanyisa oba lutalo, Sitaani naye awanguddwa. Yesu mulamu. Sitaani awanguddwa, Yesu mulamu. Obulamu obujja. Eddembe, nfunye eddembe. Yesu Kristo yeebazibwe. Weebale nnyo kubanga omujjuza. Amiina. Ofunye Omwoyo Omutukuvu n'agamba nti ye mufunye. N'ajjuza Omwoyo Omutukuvu naye n'ayogera mu nnimi. Abatayogerako mu nnimi naye kati asobodde okwogera mu nnimi. Kino ky'amaanyi kyagala. Tulabye abantu bangi ababatiziddwa ababasubiddwa okuva eri ebibi byabwe okuyita mu kubatizibwa. Abantu abalina obuzibu, abalina ebizibu mu byokulya, ababadde balina nga basiibwa bonna nga balinawo disorder oba kitwaliriza ebyandibadde bya abantu abadde batasobola kubeera nga bafuna Omwoyo Omutukuvu naye nga bafuna Omwoyo Omutukuvu. Naye babatizibwa ng'Omwoyo Omutukuvu ajja nga batandika okwogera mu nnimi. Kino kyaddala. Amazima mbabuulira, kino kyaddala.
siyinza kunyonya ngeri nakifuniyemu oba sinna ngeri nsobola kutunulamu naye kino kyaddala bwe namala okubatizibwa ne njogera nange mu nnimi sakikiriza nange njogera mu nnimi. Ebikola batume essula esooka okutanya kunyola mulala n'abagamba nti Omwoyo Omutukuvu bw'anajja ajja kubawa amaanyi obugende nga mujulira mu Yerusaalemi ne paka ku nsi y'ensi zonna, ku nkomekero y'ensi yonna. Enyegwanzi nze Kasi alina okutya oba okweraliikirira nayagala kubeera nga abatizibwa n'Omwoyo Omutukuvu. Tugenda kuba nga tumusabira oba njogeddeko nabeere nga abatizibwa okufuna Omwoyo Omutukuvu. Mugamba Yesu nkukkiriza, nenenya era nkusaba nsumulula okuva eri okutya era ojje n'Omwoyo Omutukuvu onzijuze ombatize kaakano mu linnya lya Yesu. Bayibuli ekijjayo bulungi nti buli waseera Omwoyo Omutukuvu yajjuzibwanga abantu oba okubatizako Omutukuvu balwalingawo akabonero. Otulaba Ebikola by'Abatume ekisula ey'omunaana, Filipo yagenda mu Samaliya n'abuulira enjiri abantu ne bafuna obubaka bwe yali abagambye ne beenenya, era bwe baamala okwenenya ne babatizibwa mu Yesu Kristo. Naye mu kaseera ako baali tebanaakufuna Mwoyo Mutukuvu, era abatume bwe bajja ne bakiraba nti baali tebanaakufuna kubatizibwa kwa Mwoyo Mutukuvu, ne babasaako emikono ne bafuna ekirabo eky'Omwoyo Mutukuvu, okubatiza kw'Omwoyo Mutukuvu. Tosomera awo ddala ki ekyatuukawo, naye tumanyi nti waliwo akabonero. Lwaki? Kubanga waliwo omusajja yayitibwa Simooni yakiraba Omwoyo Mutukuvu engeri gye yali aweereddwamu eri abatume nga babasizzaako busa mikono, n'agamba nti ag'amaanyi ge gamu abantu ge basobola okuba nga ge bakozesa okuyisa mu mikono gyabwe, naye nga baali boogera mu nnimi. Koppamu ebigambo ebisooka baako ebigambo by'osooka okwogera otandikira awo okkirize Omwoyo Omutukuvu agende mu maaso okutwala. Amiina. Najjuzibwa Omwoyo Omutukuvu, eddembe, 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 eddembe kaakano, eddembe kaakano, eddembe kaakano, eddembe kaakano. Jangu n'amaanyi go oleete eddembe. Amaanyi, amaanyi, amaanyi. Wow. Kirungi nnyo. Nange olunaku lw'eggulo ejjo nabatiziddwa n'Omwoyo Omutukuvu. Omanyi kye tukola? Mbasabangako mu nnimi. Owulidde otya? Gizze buzi, owulidde otya? Kibadde kirungi, amazima kibadde kyewuunyisa. Gezaako okukifumitiza n'onyinnyini ku kkubo kwennyini bw'osobodde okuba ng'okifuna. Osobola okugenda n'ogambako kino. Bulijjo mmanyi ne sisita bbiri ze ndowooza nti oba waliwo sisita eri emu gye boogerako ebyamagero nti era nga kiyinza tebyali tebikola makulu kubanga ensonga esinga ddala obukulu senga Yesu yali ayagala kutuyamba na byamagero oba n'okuwonyezebwa kw'emibiri gyaffe nga teri kyokka kyandibadde kiwakanya eri endowooza Kristo Katonda gy'atusuubizayo okuba nga atuwa omubiri omujja olunaku olumu. Akaseera akamu kennyininyini bwe ŋŋenda kweri esisita endala naba Katonda agenda kumpa ebyamagero wale ne mpulira ekigambo kya Katonda. Kiba kikolana n'ebyawandiikibwa ekigamba oba kiba kiwakana n'ebyagamba nti ekigambo kya Katonda kijja kuba kijja mu maanyi. Era waliwo wakati wano oluguudo luli wakati, tulina okuba nga tuli balansi kuba nga tubyenkanyakanya. Ekigambo kya Katonda kijje wamu kyegatte n'amaanyi ga Katonda kisobole okuba nga kikola enkyusakyusibwa mu bulamu bw'abantu nga mulimu n'okulumizibwa okw'Omwoyo Omutukuvu, okufuna obulamu obujja, okwenenya okuva mu kibi, obutaatula bwatuzibi naye okuleka ebibi byaffe, tufune amaanyi ga Katonda, tubatizibwe mu mazzi, tufune ennimi mpya, tubeere nga tubeera mu bulamu buno lunaku ng'amaanyi ga Katonda gali mu bulamu bwo, ng'era tempo ya Katonda oba yeekaalu ya Katonda nga yeffe. Myaka mingi badde ndi mu ddiini naye nga siraba okukyusibwa kwennyini, era nali nyiizo oba nga ndi muyaga nga njagayaga okubanga ndaba kino ekintu kye, n'ensalawo okubanga ebintu bingi mbireka kuba naabanga ebizikiriza okukkiriza kwange. Ne ŋŋamba nti oba ebintu ebisinga by'abasumba bokka babe basajja ba Katonda, nate nga babeegamba nti buno bo ne bunaagoberera abanakkiriza bajja kuwonya balwadde, banaagoba emizimu. Ne ŋŋamba naye nange ndi mukkiriza,
n'ekyo ekiba kinnemesa okuba nga mbikola. Senga mbadde nga nina abantu abadde bangoberera nga tukola ekintu kyekimu, mbeera okukkiriza kwange kuba kukula, naye mba nga tebaliwo wakikola okukkiriza kwange kuba kufa. Katola nkuwaleero ofunye ekirabo ekyokugera mu nnimi, naye watakikozesa kigenda kuba nga kigwa, kigenda kuba nga kigwa. Kikwetaagisa okuba nga okifukirira okuba nga Katonda afuuka entandikwa y'obulamu bwo. Lowooza omuntu yenna gw'osanyibwa yite obagambe ki ekibaddewo, gabana obujulizi bwabwe basabire. Kkiriza nti bonna abassaako emikono gyabwe. Omanyi lwaki njogera n'obuvumu bwe nti olowooza yatandise ddi? Leero bwe ntandise okusabira abantu, era abantu ndabye abantu abawonyezebwa olunaku olwaleero. Katufumiitirizaamu kati ebyo bye namalanga mu kkanisa tebirina kye byannyamba, naye amaanyi ga Katonda gali mu nze, era olunaku olwaleero osobola okufunoonya omuntu yenna gw'osabira era omuntu oyo n'awonyezebwa. Ge gamaanyi ga Kristo Yesu. Mujje wano mulabe Katonda kyagenda okukola. Si kirungi? Ani ayagala okusabira osooka? Ani alina obuzibu? Nze ninamu obulwadde kugulu, ekigere kyange kuliko obuzibu. Wonyezebwa mu linnya erya Yesu. Owulira otya kati? Bannaye Katonda wange sikyawulira bulumi. Okuva ku emu oba kutuuka mu kkumi owuliramu obulumi bwonna, owuliramu bbiri byokka. Kale katutemu katusabe. Ndagira amagumba gano okutereera. Bannaye kino kyewuunyisa. So nga Yesu musufu, mu Yesu musufu, mwagala nnyo. Weebale nnyo bambi. Okakasa toyogera kunsanyusa, nedda njogera n'amazima. Tambulamu ndakakasa, tambulamu nkakase tulabe. Weebale nnyo Yesu. Ninamu obuzibu mu vivi lyange. Omaze ebbanga ki ng'obinadooza omwaka nga gumu emabega? Osobola obulumi kati? Bwemba nga nina wennyinye mpulira obulumi. Amaviivi n'ennyingo tulagera okwonyeza mu linnya erya Yesu. Gezaako okutambuza tulabe. Gezaako okutambuza. Banne kino kisesa. Mu sekendi bbiri emabega mbadde nina obulumi naye kati tebukyaluma, tewakyaliwo yadde. Newentekako obulumi ntekako obusoya siwulira bulumi. Tugendera Mukama waffe yeebazibwe. Omanyi lwaki obulwadde buno bwonyezebwa amaanyi ga Katonda w'amaanyi ga Yesu Kristo? Si musajja wa njawulo naye ndi butume. Waliwo omuntu omulala yenna gwe tusobola okusabira. Jangu nafunako obuzibu mu vivi lyange lyakyuka. N'agamba gezaako gitambuza bawulira obulumi. Ye obulumi mbuwulira. Akongobyo kulaga okwonyezebwa mu linnya erya Yesu. Gezaako tambuza akongolevo. Bannaye kino nga kyewuunyisa. Buukako tulabe, tambulamu olabe. Bannaye kino kyewuunyisa, kyaba nga kyewuunyisa. Nange neewuunyisa nga nze lwansonga ndi Mukristaayo mupya, naakabatizibwa mu mazzi, nfunye omwoyo omutukuvu, oyambatiziddwa omwoyo omutukuvu, njogedde mu lulimi olw'enjawulo nga Bayibuli bw'egamba. Era Bayibuli egamba tugende tuwonye abalwadde. Totunuulira ddiini naye tunuulira ebyo byonna kasasiro. Abagoberezi ba Kristo abatuufu balina kuba nga bagoberera Kristo kikyakola. Abantu ab'enjawulo, abantu abaome bwabwe bagenda abo ne bakola kyekimu Kristo kyagamba okukola. Bayibuli kyegamba. Bikola Abatume 19 okutandika ku nnyolo okwe, Pawulo n'abagamba nti mwafuna omwoyo omutukuvu gumukkiriza. Omwoyo omutukuvu omumanya etya oba mutegeera otya? Ate kwogera mu nnimi. Nali mbiwuliddeko naye nali mwana muto. Naye natya kubanga nali sikakasa kiki kyali nga sibitegeera, nga sitegeera Bayibuli, era nga sitegeera mutukuvu akola atya. Nabeera awo nga sibitegeera. Ekkanisa gye nagendangamu saakirabanga era saba. Ebika Abatume 19 Pawulo atugamba bwe yagenda Abefeso n'abasinkana abakkiriza abamu, tebabuuza musabira mu kkanisa ki, naye kubanga kino si kya mugaso. Yababuuza nti mwafuna omwoyo omutukuvu oyo gwe mwakkiriza. Era ababakkiriza abo baali tebannakufuna oba tebannakubatizibwa mu mazzi
mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo era nga tebannakufuna kirabo eky'Omwoyo Omutukuvu. Kyokka Pawulo n'ababatiza okuyita mu Yesu Kristo era bwe yabassaako emikono ne bafuna ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu ne boogera mu nnimi era ne balagula. N'amusabye ajjuze Omwoyo Omutukuvu. Eddembe, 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 eddembe. Mukama tukwebaza ku eddembe lyo, tukwebaza ku eddembe lyo, tukwebaza ku Omwoyo Omutukuvu kubanga omujjuza kaakano. Takyali kyekimu, takyali kyekimu, takyali kyekimu, takyali kyekimu, takyali kyekimu. Oli otya? Owulira otya? Owulira bulungi? Webale nnyo bambi. Tofunanko bw'otyo. Era mu mmoolo eyo oba mu katale ako Omwoyo Omutukuvu n'ajja gy'ali eri obulabe n'agamba nti tawulirangako bw'ati mu bulamu bwe. Era yakobebwako nnyo n'Omwoyo Omutukuvu ne tusalawo tufulume mu katale ako tugende wabweru okuba nga tusabira. Era bwe twali tusabira omuzimu ne gutandika okuguvaamu. Ndagira buli mwoyo gwonna gwonna okugenda mu linnya lya Yesu. Ndagira okumuleka mu linnya lya Yesu. Ndagira eddembe, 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 eddembe jangu, eddembe jangu, eddembe. Ndagira omwoyo mubi okugenda mu linnya lya Yesu. Genda, genda, muleke, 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 muleke. Mu ntandikwa saamanya kiki nali nsabira. Naye oluvannyuma Katonda n'akinzibunira n'andaga ekyonoono mu bulamu bwe. Era bwe namugamba ekibi kino n'atandika okukaaba. N'agamba okimanyi otya, okitegedde otya, okitegedde otya. Katonda asobola okusonyiwa kino ekibi. Era wabweru wennyininyini w'akatale Katonda n'asinkana omukyalo ono. Era kyali ky'amaanyi nnyo. Lwabawo abapoliisi abajja, abakubi basatu ne bajja. N'abagamba mugende kwogera n'ono omusajja. Era olunaku olwo Katonda n'asinkana omuwala ono. Era mu ttuntu ly'olwo omuwala ono n'ajja n'abatizibwa n'ayogera mu nnimi n'abatizibwa n'Omwoyo Omutukuvu. Kyankutteko nnyo nnyo nga bansabira. Saamugambyeko naye ye mwennyini yakiŋŋambye era n'ankizukiza. Era omuntu omu yali ayita mu kintu kyekimu ne nti Katonda yayagadde okuŋŋamba nti ansonyiwe oba era Katonda ansonyiye. Newankubadde nga nze simwenyini nali saagala kwesonyiwa kuba ekintu nga bwe kiti. N'olunaku olwo Katonda akozesa Tobani okunkakasa nti era Katonda njagala nyira nsonyiwa okuva mu ebyo nakola byonna. Era n'andagaala n'azikiriza okuba nga nkiyitamu. Era siyinza kwerabira era sijja kuddamu kubeera kyekimu nate. Osobola okuwulira wawulidde otya olunaku lw'eggulu? Nakyo ekituuse olunaku olwaleero iye nsobola okukinyonyola. Munansonyiwa just mpulira bulungi ssanyu bwe ndowooza ku byatuusewo ejjo. Yeno engeri n'ekkubo lyoba kubanga nkyogerawo nti nabadde nkooye okunoonya ebyokuddamu nga kubanga sibiraba. Era olunaku lw'ejjo kyandibadde kimalirizibwa mulamu bwange naye ekyobula ndi musanyufu nnyo. Leero mbatiziddwa era mpulira bulungi. Kyekintu kye mbadde ndowoozaako okulowooza naye nga ŋŋamba nti oba waliwo ebintu bye nnina okuba nga nkola oba oli awo nti oba ngende nsooka ensisinkana omusumba njogereko n'omusumba oba ngendeko mu seminaazi mu nkuŋŋaana nkukkiriza kwokka tukubatiza mu linnya lya Yesu Kristo Nazaaleesi. Faamu ne Yesu Kristo, zukira wamu ne Yesu Kristo.
God, we thank you for Maria. God, we thank you. Tukwebaza kwa bikimu, tukwebaza kwa bikimu kyokoze, tukwebaza kwa olunaku lw'eggulo, tukwebaza kwa kyokoze olunaku lwaleero, tukwebaza kwa kyogenda okukola mu biseera byo by'omu maaso. Kyabadde kyewuunyisa Katonda engeri gy'addamu essaala zaffe, era engeri gy'ayinza okuwa obulamu oba kyayinza okuwamu mu biseera ky'ekituufu. Ebintu bingi nnyo bye twetaaga okumanya ku okwagala kwe. Nali nsaba nga sina olwekiro nga sina kusinkana Toba, nali nsaba ekiro ekyo nga we nali nvuga ne nsabira Katonda nti neeyongere okuyagayaga oba okuyaana mutima gwange okumanya Katonda, okuba nga musisinkana era nga mu obulamu bwange gy'ali, naye nga simanyi wakutandikira. Nemmanya oba nempulira nti nzirusa ekimala nga nziruka Katonda, neŋŋamba tuba takyaliwo. N'olunaku lw'ejjo yazzeemu okusaba kwange, nandekera okuzuula nti abaddewo mu bulamu bwange, era abaddewo ebiseera byonna byonna we mbadde nkaaba, we mbadde nyigirizibwa, okunyigirizibwa kubadde nga kubadde kw'amaanyi. Nekyaliwo era nze ndaga okwagala kwa Katonda. Nzikiriza oba ndowooza nti ekkanisa bw'eddayo mu kubatiza okutuufu, enjiri entuufu, okwenenya, okudda eri Kristo, okubatizibwa kuba okugibwako ebibi byaffe, okuva wamu ne Yesu Kristo ne tuzuukira wamu ne Yesu Kristo, ne tugizibwa mu kyabo eky'Omwoyo Omutukuvu, tujja kuba tukyusa ensi eno. Bwe tulaba mu bikola by'abatume, ekkanisa oba abantu amaanyi ga Katonda mu bulamu ekitali ku lwankinga muntu oba ku kyaki, ku puroguramu oba ku nteekateeka, naye abantu okuba nga bagoberera Yesu Kristo. Tuli mu bituula by'abatume, mu bulamu bwe tulimu mu bikola by'abatume, tuli abantu bwe bakoba nga Katonda awaali. Era tulaba okutunula mu mira oba mu ndabiramu bakabaka ba Katonda, nga tulaba obulamu bwa Katonda bulaberawo ne mu bulamu bwaffe. Ndaba abantu nga bazimba, bakooye eddiini, bakooye ennono. Buli mukristaayo yenna ayagala kulaba enkyukakyuka oba revival, naye nalowooza nze mu bulamu wange nalowooza nti revival oba malayika zigenda kuva mu ggoozi gye wansi zete revival. Naye olunaku olwaleero nzikiriza nti abakristaayo mu nsi eno ne batandika okubeera mu bulamu bwe Bayibuli kyegamba, natandika okukola Bayibuli kyegamba, ne bawonya abalwadde, ne babuulira enjiri, ne baleeta abantu okudda eri Kristo. Ye revival. Nzikiriza nti revival yatandika emyaka 20 emabega. Nzikiriza kuno okukyusibwa ku kanisa okusembayo, okukyusibwa ku kanisa okw'ekkanisa okusembayo. Bino ebintu bya ddala, bino ebidala ddala tusobola okukikola. Genda abo otandika okuba nga okikola ku switi, ku kkubo. Lekera okweweka mu kanisa. Bino byonna ebyo mu kanisa bikusibwa busibi. Tandika okuba nga okola ku lubereberye. Katonda tuyita okuba nga tubeera abayigirizwa, okuba abayigirizwa ba Yesu Kristo. Kino kya ddala. Kino kya ddala. Amazima ddala mabulira kino kya ddala. Kino kya ddala. Kino kya ddala. Nkubulira ddala amazima ya Katonda, kino kya ddala. Kino kya ddala. Bwe kiba nga kya ddala kye tusoma mu Bayibuli, buli kigambo kyonna tusoma mu Bayibuli kye tusoma kya ddala okuva mu ntandikwa okutuusa ku nkomerero. Kino kya ddala. Tuli mu nnaku ezisembayo ez'obwozi oluvannyuma Katonda bw'akomezaawo ekkanisa ye kukiza ku mazima, okukiza ku bulamu obwa ddala, obulamu bwe tuba tuluubirira, obulamu bwe tusoma mu bikola by'abatume. Olaba Omwoyo Omutukuvu oba obulamu buno Omwoyo Omutukuvu bwakulembera era kibeerawo, kitandise okubeerawo mu nsi yonna yonna. Leka tubeere nga tutunula nga tukola abayigirizwa, tuleka Katonda azimbe ekkanisa ye. Nzikiriza nti eno enkyukakyuka esembayo Katonda wazzaayo ekkanisa, naye eno yentandikwa. Webale kubeera naffe gwe yabadde naffe okuva ku ntandikwa. Tutuuse ku ntandikwa y'enkomeko ya firimu eno, naye tunula mu mulamu obw'Okristaayo olowooze kiki olina okukola. Salawo olunaku lwaleero, salawo, kubanga bingi nnyo obulamu bwo bw'oyiseemu, naye Kristo atuyita ffenna kukola abayigirizwa. Totunuulira musajja w'amaanyi, musajja Katonda w'amaanyi, ne tunuulira Katonda. Kayimba kakunyumira ako.
you want to be my disciple, you must deny yourself and lay your own dreams down. Follow me no matter what the cost is. Then you will get eternal life. Wake up, my people. Soon I'm coming back. What is necessary? Spend time with me. I'm guiding you. Do you have time for me to seek my kingdom or to seek my face? I want to speak to you. I want to lead you step by step. I'm calling you. Will you follow me no matter what the cost is? I'm calling you. I'm calling you. I'm calling you. I'm calling you. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Angels bow down. Heaven and earth adore him. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Angels bow down. Heaven and earth adore him. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Angels bow down. Heaven and earth adore him. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Angels bow down. Heaven and earth adore